Walero, akawungezi kaluna kuruwa kuna Kampala, Uganda, obudde bugenda bukwata kuwata mpora mpora Buku limba noroza nti obabu zibi Nenge chama zima dachikabili ezaka ukana kusawa omwenda News Magazine Katumaro kubanga tulaba mkwano gwange bungere denga embera efana neti okuvako mbitundu byensi mkwano gwange byenjawulo Katutandikire ku muddwaniro katono nnyo Katandikire katono nnyo muddwaniro Gwanga baliita mkwano gwange eria Ukraini Ukraini abasajja n'olunaku olwaliro bagenze maso n'okubanga bajulugumizaamu emizinga ngamba aba Russia Russia ezemu okubanga mkwano gwange ebunyisa ennumba munda mu gwange eria Ukraini Ekikoze olunaku olwaliro nga wakayita olunaku lumu lwokkanga mawanga gabadde kubunkenke semazinga wa Bulaya abuli omunga abuze kiddako Russia arumbye bagenda mukuba ABCD ebigambo byabadde bingi wabadde obigobereranga nze kakati Russia oluvannyuma lw'ebyo nanga bimaze okubanga bitegerekse nti Ukraine yabadde kazalabulwa alere bakedda asubuhi akati basose ne barumbe kitundu ekimanyiddwa nga mukwano gwange Kiev kyekibuga ekikulu ekyeggwanga erya Ukraine ne bakizuganya eyo nno batandise na budde buvuga obuwulira bu Twitter air raid sirens ziba air raid warnings kuba kulabula batuuze nti abange waliwo ekize n'olwekyo mwebereremu si kweberera munti kwate jinja va ku byokola yingira ndach genda mu underground genda kweko omutwe goba mu bombu shelter yona akubanga abasajja kirebikanga ibatu mukwanu gwangi balise era tugenze okumaliriza njagala nkutegeze nga abasajja era bakubye obuvanju bwe kibuga Kiev bakubye amambuka ge kibuga Kiev bakubye mukuba tetunafuna yadde nkugambye gulire ligamba nti wali watiddwa ekikulu kyabyo n'ebizimbe bikubiddwa amasanyalazi na ugongedo kubanga gazimera gavuddeko abwati omusajjo wegwanga darasha bwakikoze lero oluvannyuma lw'okulumba ekibuga Kiev takomiyawo akiridde ku mwalo gwe bayita Odessa maserengeta ag'eggwanga lya Ukraine omurasha sebera n'akuba nkugambye agenze maserengeta era bwatyo n'akuba awatali kisa n'agenda mu kitundu bakiyita Dnipro era nayo n'akuba n'agenda mu kitundu kye bayita Lviv eri ddala ku boda gye bawula n'eggwanga erya Poland era nayo ne bakuba kakati ennumba zino abazirabyeko batugamba Russia nti bw'otuuka okutunuulira kwa gamba enkuba gye bakubyemu era kubaddenga okugenderera okuggyako amasannyalaze ekyamazima amasannale gavuddeko bwega tubwegafananye mukwano gwange gwanga lya Ukraine omusajja bwatu bwakikuzina ddamu okubanga abalumba ennumba gyalumbye nkugambye teriye mu kisana kamuna ketondo komawo katono nnyo kusema zinga wa Africa Semazinga wa Afriko kirize maroku tuwarako mugwanga mukwano gwange lirimo musajja akyasinze okulemberere ebbange panvu waneno mukwano kusemazinga wa Afrika abasajja bafuga gwe kusaga n'okusaga nyanya mwali mutenda Gaddafi mbu yakankabula abantu emyaka ana mu ebiri olina babuza kyomugambo olu yafuga nnyo Fidel Castro yabakankabula emyaka gyali ana Fidel Castro gwanga lya chumba miaka na yabakala katanyabuli nyanya na boni bakiriza kakati wanu mu Afrika atuina musajja gobayita Obianga alino miaka jiri chinana emyaka chinana yakakulemberera emyaka na mwe satu abanja kisanja kirala emikisa mingi agenda nacho chirya agenda chiwamba oyo mu byafayo bya dunia as of today ye mukulembeze mu nsi yonna akyasinze okulemberera ebbanga gwanvu ngoje ku ngamba bali abemabega eri yeri abakulembera emyaka enkaga n'omusobyo naye ngamba baliko kati abakyali mu bukulembeze ku semazinga mu nsi yonna olwaleero abasajja bafuga Equatorial Guinea Je tugenze mukwano kusema zinga wa Afrika nkubulire katono nnyo sobole okutegeera eggwanga lino Equatorial Guinea atando bannansi nabo bakkiriza ate sikukkiriza nti willingire nti abantu tusiimye oyo aba atufuga emirembe n'emirembe amina haram waliwo omuntu wakkalakata kugamba nawe n'okkiriza n'ogezaako ekisoboka kyonna ne bigana n'ogamba kale mukama katonda ali mulaba emisana n'ekiro n'osigala kolima bukolimi nga tolina kirala kyonna kyakumukolera waliwo abasajja bagenda mu nsiko mulwanyisa baavaayo nabukanga ensirizi baluma ne bagamba owaye kasajja katukaveeko abalala ne bamwerijjako mu kalulu kino asala kisanja nno kya mukaaga ate nakyo yabasaasira busaasize yasooka n'abakalakata emyaka egyasooka nga teriyo n'omu abuuza ovaako dde kati oluvannyuma n'aggulira n'agamba katimba wadde demokulasiya
wechi filiko mumanyi mkuu wesa kono ni mkuu katu gende kotorio jine kakati bano bagenda mukalu eranga bwato president Tewodoro Obianga Nguema nkugambi ya kabaku lembiri miaka na mwesatu emiaka ngamba na mwesatu wabasingate munda juwe za mulinganze na yewe baleba rugendo kulaba ngamba anga demiaka menji kakati gwoji wanga lidemu wavu ziku zoga nyangambe nako ona wanga deye president tanabana kulaga indicator tindate lukufako Obianga gwanga liekotorio jini kare no banasi wa nchitegele kiseo kuna kuresandi bagi enda mukaruru chisingo kubanga chikuwe unyisa gwanga lino kasokederi funo buwe tuwaze Uganda tuafuno buwe tuwaze mulukumuru enda nkaga mwebili kotorio jini babu funa mulukumuru enda nkaga mumu na ana bakaraba bakulembeze babili boka Ekuatorio jini bakaraba bakulembeze babiri boka atenge yasoka yaliko jawono kwa gambera ye family Francisco Masiga Singwema ye yasoko kulembere egwanga lino kati atono mulukumu lwenda sanvu mwenda na alisa manyi yafuka mulisa manyi yajja koko ja namugamba koja kisirani golo za fabana tetuchi kwatemu namukuba kanabuddo yakuba kojawe kanabudu na mugamba vawano nage nchetaga yakora vya Gaddafi aina ya tuwaraganya kabaka, kabaka kwa dirisa yali kojawe kakati nono msajja mkuru Nguema abuato chiyakula Francisco Masias Nguema na mukuba kanabudu in 1979 wano muba mujako Idi Amini Dada ononga jamu buyinza na kati tavangako elata laga subiryo nanti ya inajaraga ata kulaga wali nyo na haka ulo katege kabaka teka justi nti baba nyenti justi nenga baka ingira mburi umachi manye laba ino mwola angirida Ekuatorio jini abwete ndo mkwanu gwangebo ifana na anayenga bagi nda mkwanu mkwanu gwangebo kugambi orunako urwalero biebio ndo mkwanu gwangebo kufako monsi biebio kufako mwuso kutualiza awamu na enge chama zimakuba za nyoro kubango utambula ni programu echidi atabala The News Magazine na ange nanyini waka muzukuru waka sujia Kalo Suleiman abali na fembitundu wanebia Kampala asa akone mirida banayete mweda bida na kuza mwezi kumina mweda tugamba tutia embutu yembuti kizibu wa guga embutu yembuti kizibu wa guga awawo lunaku lwa mukaga nsobola kati ogamba nti okosa encha awo awe tugenda okubeera gwanga lya Kenya Ruto William Ruto yakulembere gwanga lya Kenya twamulaba ko mukwanu gwange sabiti eri sebo nga evude yababaka bagamba nafe twagalo joku atako tujewe komu kubisanja mukama katonda tuwadde kirabo kyo mukulembeze bo tunamuzanyisa na tugenda ko ruvanyimo le miaka 10 tulisigala tutya kakati nebagamba tuino kubanga tujewe komo kubisanja atusobola kubanga tupevinga we for William Ruto nebo kinaba banja kisanja kya mukaga abantu bakimuwe avudde na bagamba mundeke sibi batumanga nako njagala tuteke kitibwa musimateka we gwanga lya Kenya ani abibatuma abibagobeza dabagamba ntye kya mazimu asaga de kamba ya yakasukiride asako nakati joboli ya wakakola kati ya hii gwanga lya Kenya bana Kenya bagamba ntino we wao bagamba ntino we wao biyevyo okuva ko mawanga agenja olo geto olora gwanga limanyiddwa nga mukwano gwange erya Irani abaana babiri batiddwa okwekalakasa kukyali kwa maanyi abaana babiri nkiddamu nti nno batiddwa okwekalakasa lunaku lwabadde lunaku lwakubiri olunaku lwokubiri yes ku lwokubiri enaku za mwezi abadde 15 katinga 15 November 2019 waliwo okwekalakasa mu gwanga lya Iran ngoberera okwekalakasa kuno abantu besula mu julume nga government yebajidde ko internet ne bagamba nti mulioko muwe mulabuwe muze muwe mulira ku internet neswale kuyitako oli ku internet government inejikwata kati abantu nebagenda nebekalakasa akekalakasa kali kazibu nnyo kali katwala government na era government wa government yabakakanya na yenga mulimu abantu banji abalufira kati abekalakasa banoreda abali mu Iran webwatu se joko kuruwo kubiri ngenda kuzo mwezi mukwanu gwange 15 nebagala bajukire kyaluwo mu 2019 okujukira banabwa abafa kati okwekalakasa kasokedi kutandika mu Iran
Iran. Ngamba kuno okuliwo olunaku olwokubiri nejjo ku lwokusatu wetwala byate embaga eyabadde enzitonye ey'okwekalakaasa. Abantu ne bagenda ku makubo bubi nnyo. Anti nga balina n'ekisungu mitima bajjukira bannaabwe abattibwa mu 2019. Gavumenti nayo bano gye baakomye okugiteeka kazitaaka amaanyi nayo gye yakomye okubanga ejjayo ebikola. Yabalumbye babatirimbudde kwabaddeko n'abaana babiri olwaleero babizeemu. N'akubuulira wa gye kiyinza okubanga kigweredde akawungeezi mukwano gwange akaleero lunaku lwakuna. Tukyali ffenna Buuke de Fama programu ekiri yatabaala The News Magazine okyali ne Karule. Kanzije katono musasiri kulaba Thomas Lubega idi ogambo tya musajja wa Kabaka kanzije katono.